Amanya gange nze balinya juma former player of Police FC mbadde nsandira Police FC naye esawa weno nafunye club naye nsandira mu Tanzania club we bagiyita Young Africans singa kyemanyi mwagitegeddeko afuna bagitengera yeyo ngira nasayinize olunaku lweggulo nasayinize contract ya myaka ebiri nga ngenda okubeera neyo club mpaka omwaka gwa 2021 so nebaza abawagizi bange bannamanya abaddewo ku lwange kuba ina tandika okusamba omupiira baba bajoyinize nga ndi mu polisi mupolisi abazimumpaddenyo sapoti ku gemu zaffe nga mbeerawo buli kimu mumpaddenyo sapoti okumpushinga mpaka wenkusooka nga maze kwaliginaze tukisikola so mbebaza mwenamanamanya so abamenshoninga obuna obaani naye nga mbebaza kyembalinga muntu saako so challenge empya gyenfunye mu career yange okuba nti ngenda kuba nsamba outside my home country mani challenge yamaanyi naye ndibedde okwera nga ndipesinga era nga mba promisinga sigenda okutuuka eyo mbere nga mpumula nasigala nkola nnyo kuba nti mani Young Africans okubeera mu Yanga si final destination mu career yange just step mu bulamu bwange nti nyinzeyo njagala nkolere kiraabu njagala nyambe club okufuna ebigenda byayo naye nyambe club nange nga nfuna ebigendera byange sinyala sigala nga ntiba goals naye mbadde mu police club egendagenda wala nange kabya walizinga kuba ngenda wala so mbebaza sembayo nga mbebaza nti mwewalinye mwanamana abadde bampagira abawagizi bange mekiri mwanamanamana tinsigale nga mumpagira wadde si nina kubasambira mu ligi yawano nga nsambira mu ligi endala naye nkyali musambi omu era mpagira abawagizi bange so mwewalinye mwewalinye.